Kya nnaku nnyo nnyini ddala oluvannyuma lwa Gloria okufa ng'ate si ye yekka n'abawala abalala ababiri abaafudde. Details zengenda okubeera nga nkugamba wano ku SMX Media. Kibi nnyo kibi ddala okubeera nga emirambo gyabwe gikyalemedde kuyu mu nsi z'Abawalabu olw'ensonga akasente akeetaagisa okubeera nga emirambo egyo gikomyezebwawo omuli n'ogwa Gloria abantu abasinga gwe mwategeerako ennyo ababiri abasinga abantu abamu tebanabeera nga babategeera. Actually abawala kati bali basatu, emirambo giri esatu egirina okubeera nga gikomezebwawo mu ggwanga erya Uganda, kyokka ate ng'okugikomyawo mwana wattu kyetaagisa buli mulambo miliyoni ezisoba mu abiri. Kwaniriza nnyo wano ku SMX Media, nange MCSMX wano tuba ne updates buli lunaku buli kiseera. Story wejjira wetugikolera esinga okubeera ekikulu nti story zaffe tuziconvertinga ne zibeera nga ziwewuka datawo aleme kubeera nga agenda mungi. Kankusaba subscribing onyige ne ku notification bell eyo, tojja kubeera nga missinga updates naddala nga zino. Yes, story ya Gloria nagikolera episode ziringa bbiri zenakakukolera, naye teunawuliramu episode egamba nti oba omulambo gwe gwakomezeddwawo mu ggwanga erya Uganda. Ate nga si ye yekka, kuliko n'omuwala amanyikiddwa nga Maggie. Maggie naye yafiira mu nsi z'Abawalabu. Kuliko n'omulala amanyikiddwa nga Tasha, naye yafiira mu nsi z'Abawalabu. Ne kubeerako ne Gloria abantu abasinga gwe mwategeddeko enfaaye, naye omulambo gwe tegunabeera nga gukomezebwawo mu ggwanga erya Uganda. Okusinziira ku Nubian D, ng'ono bambi yazze mu nsonga zino eno asobole okubeera nga agattako ettaffaali, nga nze SMX weni mu kubeera nga ngattako ettaffaali balabe ng'emirambo gino eno gikomezebwawo mu ggwanga erya Uganda. Nubian D atutegeeza mbu buli mulambo gwetaagisa miliyoni 20, actually yastatinze 20, buli mulambo gwetaagisa miliyoni 20 okubeera nga gutonnya wano mu ggwanga erya Uganda. Ezo sente zibeera nnyingi, roughly kyetaagisa miliyoni 60 abaana abo abasatu bambi abavudde ku bulamu bw'ensi eno, okuli Maggie, okuli Tasha, okuli Gloria, bonna awamu beetaagisa miliyoni 60 okubeera nga emirambo gyabwe gikomezebwawo wano. Lwaki Nubian Li avuddeyo n'atagambako Gloria yekka, n'atagambako Tasha yekka, n'atagambako Maggie yekka? Kubanga abantu abasinga mwategedde ku Gloria. Kati ate Gloria newe tunamukomyawo, bami nabali eri bazitaagisa okubeera nga bakomezebwawo. So kati ye akitwadde mu jeno nti twetaagasa miliyoni 60 okubeera nga tukomyawo baganda baffe abo waneeno mu ggwanga erya Uganda. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Buli omu alina kyasobola, tukwasaganye ffenna tulabe nga bambi emirambo gyabwe gikomezebwawo mu ggwanga erya Uganda. Cosmex Media jasigala nga nkuwa details. Gwe kyolina okukola, subscribinga, nyiga notification bell, ebisigadde bindekere.